Yes, alright. In younger bands, I'm in the name of my face with my Catalan. And in the name of Savaka, never fail, Ajivaka, Rani Hajok, Soro Puja, and Shama Great. Gandavaka, and Tokaka, I guess, I told you got a kukoma. Kuris to Quevaza, Tesora, Koma Quevaza, the neighbors of Antunga, Gandhi, at where Ne am Nava Lava Nava Saw Doctor Kam Center, Okrama Mokoro Nukina Mas. Mkwela wana Uganda umlanga na dala bakuru unabatuwari kwanga lino. Okulawa yituwe mititi wabifeko nyo wabifoka singe kukwanga wabigendo chusa abantu. Problemi ya kwanga Uganda nga Uganda chisibu cha Flova Africa elimu mindi. Abantu banji tebamanyi atatamanyi tamanyi inti tamanyi. That is a big problem. Abavuka banji wa kwasa government tuyambie na yate ingana wati wajiyambie. Because bale medwa kufumintiza. Okufumi ntiliza nsonga ya obwongo. Obwongo okufuma nga ita zero. Nwe nika tokei kwa sigari ya kwa zero. Tugezeko nyo okufumi ntiliza nga tuwa mituwala maso. Ateni mazonga kwa Miss Chikundu. Kupanga afude yu kwa garinsie. Na yewa yu nga muna nsomu. Na asala wu kimi yu kustanding. Na vile vyo nabi kola. Siga manti ya minonya msente. Aba ntubani yu takuguli ya waja ya sente. Waya zifuna atia. Mfune mbuzo vingi nyo. Gabantu wangu zanti amu ya mala kusoma katapo gaga wala. Na ye kuo manyaba gaga mamekaba vena mbiko mirabi wangataka la kuyo ulia waji ya ita. Ubawa anawa kukuli ya utonja kusobola. So, bulimu nansi woyo sobola. Ochime kinga. Gabantu wangu mutu fundeko na mugende wenwe kwanga. Osangu umuwa nanga atunze poroti na kwa 10 milioni ya habibi ya satu. Na agenda mwudu. Na inga atelu hitu wawu ilanga basile kutwedi batu ndanga batu hunde. Na inga timamu yetu hundayo. Nota fumi intilizanti wadje milioni yali yosobola okujja wana obe nsanvu. Obe chukumi plus. Nolo echo mbagama tuwagalensi ya fenga Uganda kwa tugenda kufuna nsi ndala. Teka Uganda kumutima. Bible yogena mungera habili mwanani gamanti. Alimensi ye. Alibane mele nyingi. Nezi musanzo ya abudwe chokola. Tamani abudwe kumana okutegera. Mumanyengo kumana okutegera. Ate Bible yemwe yogena mungera. Nega manti muenga wakuru ebitiwa. Kubanga teri wukuru kutafeli katonda naba habari wubaro ndiba katonda wakato nsana wa Museve ni yano onda ndaba mwichi ya makuru. Anyway, yosika kena na ye tuwakare nye siya fechi chukuru nyoko atatuke na kwele bantu bansinda laba naba fetu za de habazi zuburu naba labage na kusika nga bana Uganda tuwakare nsi Uganda tuto wakile nga bana Uganda omuchalo na Margaret mwakade nyaina chako nyeko agambi nti abantu bangi nyoba wakila tuwakila colors na tutumoro wa colors. Tugenda funa kala ndala nabazuko twagenda kwela wakala ndala wa detwa yero sakyobora nze nabiva nako nenga bakane tugalile katonda yamba na ye wanotula wa company nyingi nyo sikala wo the end of the year covid yageza ko kwabula okukula okutulaga abantu batufe tuli nabana wetu tali nabo ti company za kala wo nze kukumba musimbi nze kutwala mu nsi yabo bajja kutukola kyobora bakera mu machanga support ne kala wo. Na teku hulite na kubuli ya teko zei chine itamra na yegenda. Na hivu osangu mtu kafunga wandi saa katapu kani. Osoka kamba yata demu wichi yako zei chine. Na hivu wala wakomu zungu oduma. Tomu manye ya wandi se tomi manye. Tomu manye na jafude. Echio kubituwa. Tue ya gale nyonga ba nansi. Chine nyamiza nyoku lawa musomo kuno. Nga kuno kwa mili wetu etagi. Lati dalo ura mbafibo na. Nze neba za ajoyo. Nonu. Abantu mungja mbuhini kete mba manye. Mukoze cha muwendo okujja abantu mu buyinike. Amakaga abantu gafa mu COVID. Abana bafuna embuto zebetegekedde. Nenga buli omwana onyagwa nenya tamumanyi. Esawa era abana bafe bali bakaba omudde guno omusomo muli muzadde. Obadde oli supposed okujja n'omwana wo. Tuyina abana bake abatudde pisemene bakale babacha bachi. Twabalese wakaba labagenze mu butiti. Bagenze kula bayawula. Bagenze kula ba akuna mia yamba data. That's why nsika na mubivulu. Nakowe nnaku. Kwa ya mmanyo. Kati mfumi ndiza nebaza amu ya njija mbuhili kewa kusoma kataboka. Na kulaba wasajaro vandangi bangi vandumba wa respect. No mwame ono haja Miss Chikundu. Haja azimbe chisawe sawa ya lele chanda chivo. Stere. Achizimbe nga iyo mtu sechi nomu. Na chukutako jo kurisi nga takiriza. Haba ntubanji kibama nyo. Haba lawa gamba government ye mwasenda. Haba lawa gamba chi. Yafayo nga munaso gamba kumeki nga Uganda. Haba bebi alabe ya biyete wano. Na yate tu ino uzi, awajia wanaveli wache mpe batu bako senda tene waziza yei, ateka lemu, bemutikia na huu. Kulisa ateki kata showa nunga wele.
singa tozena abana bafe nze wali wa mumpe nasa suri ya tebo ya soka kunsa suri ya nganzo umu na kugamba anti ya pako ujulisi na mugamba nina first of all nina bodyguard wa ange nina wa sirika nina wa antu wa badawe njagala wa inge ni mugamba njagala ntebe nye meza nyingi na meki mama nyingi na ukuja yo sentence vansa suri de sentence sabi ni mugamba no echo chenjaga na nanga teni nda sasuri ya abalala bagende wa funeji njagala nyo mtu wangu atile dobo na ntuwala na njigiza wevalo uche nyanja na ukuteka kuru siringani okusimo mtu wangu kile che nyanja na achimpa ninsanga chue denga chisike na nchili ya buli so kuli thank you so much sike mkwe waza nine mikambo vingi nesiso wa kuogeda vingi over time na ye mkusara fe tukenda kukua gira tukenda kustandinga na hawe eche takisa chona okulaba nga zino project zito kamba vubuka okulaba nga kine misomo jetu etagamu kwanga nga noga tukulika ti ofo tukenda kusoma busomi kuogeda kogezi tukoyo tula gempa ni nobody thank you so much webali kwa mbala nalongo brighter So senenja nendo oza nti general agenda kumbaka keri weekend salongo yasase wo oba Jitu wa gamba nga tuwa tubanga na vyo Kwa kutu wali kamuka break Tuwa muka break muvye kore Atene mune melewa Katwe mune melewa nga tuga mbaka tuwe kore Nalongo Fridays Sanga kuna mshopping mo So ugenda kuna ukula wakwe Kuna kuna kusumira Ovo ino mkoro voge na kupato voge na luta wa Ukula mnonyu mangazi Abantu bakulabye ngo wa speech bade tulaba bintu bya bagagga abantu bekoledde obula nojja no wa speech on behalf of Ham jo tunze nnyo kuba muntu akitunzi ba Ham ndowoza okuba nnyo obulango bwa Ham era ofunde nnyo okujitusa ku muntu omunansi kyo kiba wanguza award nga gwe brand ambassador ekiwanguza award nga ze brand ambassador kiba kyekyo kimu kya katabo ke bayita Success and fair based on reason and reality. Akataba koka ingi demiti maji abantu. Can spare ni zabantu banji nyo. Obalabi yaka abafu dekana daba abafu deuda wanga wanabali wanwaya yano kwa nangene selfie. Ngabaga manti akataba ako. Banda banyonga nkogera baka nonyiza ne bakasoma ne kabafula ne kabachuso bulambu abo olabye ka bana abalaba de bakola mbanga bakomiewo banga miti basoma kataba abone basawo ne bakomawo kubamba de nchogera nnyo nchogera nnyo nti omwana wajja mi akwata milioni abiri nagena mamutu wala ne wajja milioni abiri asoro kujja wate milioni 5 bachikumi ngata ine family ne mama ne abazadde be na abana be gera ali ku ground ayoga no muntu olimirwe mu so ebye bimu kubiwanguza kataba ako ka inspiring za bantu banyi ne kulisi ya nyini Siki ateke kwa mkoro, akata wenyini kama inspiring, anasa wana gamba, tuino sumesaba na Uganda chitu chitu. Enanyo ngero kukwilo mwanga, abantu abali yeyo, nabagaga, nabali abantu abali mga vende, nima nasiwa nabagali kwangu kena maso. Tuongeo teke kemi simo yona, dale ni holiday, tuanseponsa nzeba Chris, abana bafo, kubeda ku Facebook, kubeda ku TikTok, kubeda ku jibala bile vio usego. Niba bedanga bayige misomo jino twina bana batude olefo ne elefo bagenda ko bakulu baso okuja misomo kuyiga business okufuna mikwano okufuna new friends okumanya abantu okumanya nti wembane million ekola mulimu ki nzio wemba sina million nabyo muchana Margaret ngayo ngati aina de million wa de 25 era mwebaza nabya aji bakaluba aji bakaluba ya abadde ayogera yagenda mu America namala ebanga Yagenda mu America na male banga yaleka wana bavuka abali batunda busimu nagenda mu America ebanga lya maze mu America yakomonga tena deniso akasamuga bavuka yaleka no busimu bagaga wadde nyonyonyo na yedi ino jikwata abantu banyizo butategera anti brand ambassador awadi ino sobolo jisomako the business what mind presents the award to Mr. Amis Chigundu as an entrepreneur of the year 2022 You are an inspiration to so many, and we congratulate you upon this achievement. Omanche chitegeza. Success and fair based on vision and reality. Kwa Muganda wangalie yo. Era amu asaji se nagamba. Na asala wakata wakate kumitua ita nagamba kata wakata de. Mbata deke bidi ebili bidi akagula. Mbata deke mitua lebili mba wakuta wakende basome. Kwa wana afe bari waka. Habana mafune mbuto mwenye ya government. Habana mafune mbuto mwenye ya bantua balabo na. Omwana Mugamba afume intilize yeke nyini. Katona kula chintu yonafu. Mintiriza okufuminza nsonga ya bongo
tufumi nchato lawe chitu wala mumaso, tukulebi kata kunzi ya fe, tuagare Uganda kupanga tituge na kuwela bantu wansi ndala. Tulibana na Uganda, Uganda is our country. So, neba zomu kaka Miss Chigundu kupanga baso wadeno kumusima, naba, unawa baso wadeno kumusima, bebaza, kupanga bafunye messages, biavude mu messages ya njiji, anea be inspired nze, anea kuzivu hati, anea kuzivu hati, anea kuzivu hati, neba runda katavoka success and fly based on reason and reality, naka kakavata reason has the world masterpiece. Kale webale nyo kusomesa bana Uganda. Era webale kubere example nti omuntu ava ku ddala erimu nadda ku ddala. Kuba ndabye walinga baku introducing a full figure. Abamu bayinza okulwawo okukkiriza nti Katonda asitula abantu. But you are living testimony nti Katonda asobola okukyusa obulamu bw'omuntu. Bible yogera mu Bakolinso. Bible egamba nti Katonda ayimusaba gwe bonyoma n'abakozesa binene okulaga abayita abagezigezi. Ate Bible eyogera mu Samuel ekyokubiri. Egamba nti Katonda akusitula n'akuggyako ebisotosoto n'akusitula n'abalangira. Ate Katonda akugaggawaza. Samuel ekyokubiri ya 28. Bible egamba nti Katonda akugaggawaza. Ate Katonda ayavuwaza. So Katonda asitula abo gwe bonyoma. Bible eyogera mu ngeri 28 egamba nti alima ensi ye, aliba n'emmere nnyingi. Naye zimusanze oyo agoberera ebitalina makulu abidde okumanya n'okutegeera. Muganda wange Katonda asobola okimekinga. Abantu bangi abatakkiriza. Era tebakkiriza tinazze wano nga simanyi nti nja kukwegera. Nazze ndi byange. Era mbadde byange. Nga tuli byaffe. Nga tuli byaffe naye nga ndi Kristo yaki? Yabogezi. Yabogezi oba y'abantu abakulu abali mu ki? Mu kifo. So n'olwekyo okukkiriza nze nzikiriza. Y'ensonga lwaki ngamba nti mindset. Abantu abasinga batya reality. Reality. Naye singa tutambulira mu reality. Nga buli kintu olina okirabira mu position mwe kirina okuba ensi egenda kukwanguyira. Abantu abasinga tebatambulira mu reality, balimba mind yaabwe ne beerimba ensi nebanyiga. Tambulira focusing ku mu reality. Ogambe nti yenze yenze. Nja wano nja wano. Togenda gy'otajja. Webaze mandini yatusasulidde okuba. Anebaza mukaganu gwange anko amatini ebyawu wangalia mu California. Muvuka musajja mulungi muvuka mutyo naye mulungi nnyo. Sawe nagenda kuba nga alandika akoma wano mu Uganda ajja kuba mulinze. Naye tukwebaza okuba nga owadde otuwadde okuyiga otuwadde engege. Otuwadde eddobo n'otuwa olusiriŋŋanyi n'otulaga ennyanja bwe baloba. Kale tetujja kusukka wano nako olwayo tubadde ne webale nnyo webale ddala mungu akongere emisa. Era ne twebaza ne mega business bajitani mega business bootcamp ne nebaza omwana omuvubuka sike muto police lule asobola okuteeka ebintu bino n'okusomesa abantu okuba webasomesa ne nebaza asobola okuteeka mu ssente nga Gandhi Hardware World esangibwa Ntinda ne nebaza omugagga Miss Kigundu abasobola okuva ne bakwatyako nkubeera n'omulanga abantu abalala bonna abasobola okuvaayo naddala abagagga be tulina bannansi abaagala eggwanga lyammwe muveeyo muteeke mu ssente emisomo nga gyonjigi ne mu bantu omuntu ova ino sponsoringa ekivvulu nga ne bagenda kulaga butiiti bagenda kulaga empale kungulu tusponsoringa bino ebigasa abavubuka ebyensipalinga abavubuka oba abantu nga abalala bonna baggwanga affe lisobola okugenda mu maaso kuba tugenda kuwaya bannayuganda tugenda kuwaya bantu kale webale nyojo kale muganda.